onfudde gwe wekka kuba manyi abanumba bonna sirwana nako okulwana kizudde amanyi sigalina ebinumba mbigamba ye yekka nankubira abanumba bonna amasiga yatwala gonna gyenva ngamba nti yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima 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 najjankaba mu maaso geye samanya oba nasirika ntya yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima kanyemuse gwe katonda wange byonkoledde bingi gyendi yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima abaali bankyawa bakomawoda katonda wange okyuse embeera yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima abebeneza tusinza mukama yatufudde kyonna kyetuli yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima lwe banumba okunzita yantasa ye katonda akuma obulamu yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima abanumba nze sibalumba katonda wange yanwanira yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima terera munda mu mukama ekitibwa agenda kukikuwa yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima abadde mulungi mu baana bange katonda wange twala matendo yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima oyambye abanaku abalinganze mukwano gwange yimusibwa yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima oyimusa abanaku n'obatuza waggulu yegwe katonda tewali yakwenkana yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima ozaza abagumba katonda wange ekitibwa kibeera kikyo yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima otema amakubo wegatali mukama yegwe katonda tewali akwenkana yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima nkulabye ng'okola ebinene wabikola luli Dawudi nga kuba Goliyasi yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima ontadde mu kibuga katonda wange ekitibwa kibeere gy'oli yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima ompadde amafuta katonda wange bwe nsinza abalema batambula yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima abakwesiga wobayamba mukama tewali akwesiga naswazibwa yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima bwe bankyawa ku luli wabeerawo yegwe katonda yamba abakyawe yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima obadde mulungi katonda wange onkumye awatali bazadde yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima nzijukira entalo lw'esannumba yegwe katonda yeyanwanira yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima obadde mulungi omponyeza akisidenti zibadde nyingi yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima ondesewo olw'ensonga yegwe katonda tewali yakwenkana yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima abayimuka okulwana bangi naye katonda watulwanira yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima oyambye abaweereza yegwe katonda tewali yakufaanana yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima yamanyi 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 wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima bwomanyi bwonkumye bwomanyi bwomponyeza yamanyi wakola ebyange
yamanyi bwanyiga emitima okumye Brian Katonda wange yegwe ayamba banaku yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima yamanyi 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 wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima yamanyi bwankuuma ekiro yamanyi bwankuuma emisana yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima gwomanyi bwemerawo gwomanyi bwentambula yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima yamanyi wakola ebyange yamanyi bwanyiga emitima